Chakamu. Kama katonda mama nyabo. Banange basita bagazi. Nawe leka bazita nsawo. Banange. Muwala banage bano bayine muni nebintu mwana muwala zuku yebase muwala mwe mwali mensawo mwe mwazikungula mwe mwaziyola bazirunda banage muyine ebirungi muwala jango tulambuzeko aba tulambuzeko tula usimayize tulokunga jango bambye tulambuzeko banyawo muli baana bato ensawo muziraba kuba muli bantu bakulu mugende mulonde muze mwagala mujje musasule Oya tumanyide. Shiya. Nizabasaba kozesa. Abantu banonye emirimu mu Kampala. Gwo gufunye webase. Oganye okuva kuba customer. Ngate customer yalina okuba mukamawo. Yalaba. Okugwa. Neiba naye kama bakakwata ddi. Era bakakwatira wa. Nyabo sokola. Neta banange kichechu. Chichi. Azita. Oluwombo lwensawo. Mfunde banange ngute kuwombo lwensawo. Muwala kano katandikira mu mmeka wow banange muwala nyabo anti anti niweze kola sichitegere wow Njagala tumuyigirize somo. Njagala tumuyigirize nti Kampala si bizimbe. Ekikyo bakwenda omulimu lyawo werasi ate nga batusibira ki? Kwezi tusalema. Anti kano mubuuze kammeka nyabo mbadde okubuuza anti nyabo nkubuuza ati kana kasawo kammeka Dide duka banange zisima na yezenti nedaba yochichewa Nsawo z'abaana ezakwago zaagaza ki ensawo z'abaana z'abaana bakusomero eyakagijje sigitala mugizeyo kati bino biriko God have mercy upon us. You get it? If you don't get it, forget about it. I don't want peace. I want problems always. God have mercy upon us. Are you playing? You what get type it? of playing is this? If you don't get it, forget about it. I don't want peace. I want problems always. ate ngeki nyinza omugezi nsigale wano nga muhinyisa twalayo kasukiyo genda yabasitala Zebandaba baseka bembera zange bena wango mugati sagala tula mukama Yesu balabe bange emongo kuswala mikono jabalabe bange ngitawanya dawano kingamba ostade Baraza ziri sefu kakana tetulina kyamu kyetukoze kati olaba kyenjagala tukole jala tufune ensawo bbiri tumulemere kazi okuke tumugambe tusasule tugende kitegedde kati nze njagala akakawulo ate akoluwombo kabisi akoluwombo anti
Mwana muwala. Auntie. Mwana wa buwala. Yeah. Chiyo. Wabula bannange. Tubadde twagala kusasula zino ze tuloozeemu. Otubalire zino ensawo 2. Tugende. Milioni 2.88. La hawla wala quwwata illa billah. Wanjita mama. Kulina edduuka ly'emmanyi Chris Bera. Kyogereko. Chris Bera ebbeeyi yaabwe ensaamusaamu tebaseera nsawe. Basuubuza batunda ebintu ebyo ku bbeeyi ya wansi. Milioni 2 kano ka milioni nakali ka milioni. Ate milioni n'okusoba. Anti bwagamba nti biri bubiri bwa. Nedda mukyala naawe weebereremu. Sikutegedde. Banyabo. Ate ziri ensawo enkaaga mu mukaaga ze mwakanyuze bwe. Enkaaga mu mukaaga. Nazo ziba zakubala. Nazo tuzireke. Ezo tuzireke katusasule zino. Kasasule zino 2 zokka. Kale mama muzirese mugende muzijeze je muzikanyuze muzire. Ko buzijyayo. Ate ze kyozitadde. Yanguwa. Obadde otukazi. Kazirete obale buno bubiri bwokka. Lord, Kiki gwe obadde ojjeewo ensawo. Ekiziru mwesawo naawe. Ensawo zinakaswe kulaza tetiriiwo. Ate nga nzijewa ondese wano. Natambudeko n'enfuluma. Gwenyini gwali. Ensawo Diriba. Bera serious. nedda Sabe ni gozi tutegero z'abandi ziriwo. agero joko mtwalo milioni 2 mwa mitwalo kinana sina je ngenda zije oyagala kukunkola kati nange kumpanya ensawo bazibbye. Diripa Ensawo bazibbye. Diripa gero chesawo zabendi Ziriyo. we nange oyagala kunkola ko kumpanya oli muyayi Tezisawo. ate zibazewa sigozi fuliza Diripa gero chesawo zabendi Lekera kwati okunnenya tugende tunoonye ensawo bannange. wagoma nje wazitaji Kola bwoti lekera okunnenya oyo mwana talina kyayinza tukola tufulume wano nga basanju tudduka emisinde. Ye kale nve mabegawo. kakati anti nyabo madam ono ensawo zabadde nyingi katugende musitulireko ye tuzirete tuzisitule. Kakati bannyabo mugenda kuleeta ensawo. Oh my God!